Ambala musizaako basibo ne banyabo n'embibaza. Emirimu gye mukola mwebale kulafubana aba asulas big up. Mwebale kulafubana mwebale kola. Mwebale ezo ekyo nno kintu kikulu nnyo kubanga nga brand media wantu bera tukyogerako ate era mwebale kujjumbira mulanga gutubera tukuba wana ebiseera ebisinga. Amanya ne doboz nze Katumwa Jeffrey Brown ne mabega wakazindalo kano kutuusaako amapya gano ne tewerabira ku subscribinga, tewerabira ku likinga na ku commentinga. Unaku lwa leero anzize okubabuulira ki ekigenda mu maaso mu nsiike y'okuzimba. Twogera ku bintu bingi ebyokulaakulana naye era omuntu yeesa asaana n'azimbayo kakayumba ke oba rentals oba mizigo oba ennyumba ye yakusulamu kyonna kyekiri neera nga kyetaagisa ebizimbisibwa. Ennaku zino ebizimbisibwa emabegako awo bibadde nga byapande bbeeyi nga biri waggulu nnyo naye mukama mulungi nti waliwa akalembereza era tebakubbira eyo. So olunaku olwaleero ng'26 omwezi ogwokusatu 2023 nzize mbabuulire current price y'ebizimbisibwa ebagaane kubabbira eyo kuba nfe twalaba muntu ataatubba. Okuzimba ennyumba kyetagisa ebintu bingi nga ddala bw'omanyi, ebimu birimu okulamuza, ebintu ebirala ate tebiriko okulamuza. Ebintu ebiriko okulamuza ebiringa amatofaali, okusinziira mu kitundu gy'oli amatofaali ga njawulo bbeeyi yaayo ya njawulo, emiti ebbeeyi yaayo ya njawulo kisinziira okoze ki, oli ludda wa, oli mu kitundu ki, wali e Masaka amatofaali ga njawulo, ali ekyotera etofaali lya njawulo, azimba empiji etofaali lya njawulo, ali ennateete etofaali lya njawulo. Kale nno olwaleero ŋŋenda kwogera ku bintu ebyo naddala eby'omwadiweya. Kati sokere ku seminti. Seminti ennaku zino alimu ebika bingi naye eno pulayisi eri kalenti era nga nkikoze lwaleero nga 26 ogwokusatu 2023. Katusoke na ndoza tusoke na hima ali ku mitwalo ebiri emitwalo esatu mwekubiri mbitaanu. Ebbeeyi ennungi gye ndaba eriwo kati era nakyogedde nti tebakubbira eyo tebakubbira ng'oli ne brand media tebasobola kubba. Simba ali ku mitwalo esatu mwekubiri mbitaanu akasawo. Waliwo tololo alimu nno ebika bibiri, tololo alimu ebika bibiri, mulimu semi 2 ne tololo semi 4. Tololo semi 2 yoyo mugumu oyali ali ku mitwalo esatu mu kakaaga ate semi 4 ali ku mitwalo esatu mu 13. Waliwo metro cement naye mupya katale nno oyali ku mitwalo esatu oba ku mitwalo esatu mu 10. Waliwo pisala ekyo nno ekyo kitera okweyambisibwa ku kusiba silabu oba kukalina. Kati mulimu gejezi geji A 66 eri ku mitwalo asatu, geji A 98 eri ku mitwalo ataano. Wetugenda ku wilubaalo, waliwo wilubaalo esooka eri ku mitwalo 13.15 ate waliwo neŋŋomoko eri ku mitwalo 16. Kati kiri eriggwe otwala eriwa. Wetugenda ku pipa waliwo emitwalo 12, waliwo emitwalo 13, mitwalo 9 katonotono. Kubanga kinawo kyetaagisa ng'oli mu kuzimba, kyetaagisayo pipa okuterekamu amazzi. Ate noweewuunye bumala bw'omaliriza ate efuuka ebeera yiyo nosobola ogikozesa emirimu emirala. Bwe tugenda ku mitaayimbwa, emitaayimbwa era mulimu ebika, waliwo Y10 kati currently 37.7 bwe 38.8
Y 12 mtwale enamu kanana. Y 16 yedi kumitwalo munana mwen kuminya. Y 20 yedi kumitwalo kuminesa tu mwen kumitano. Batuge na kumabati, mabati ameru. Mabati ameru walue, walue mtu wangaswa ya gala kukula projekti ye, wabakurunda. Wano kuzimba, uizo kubango ya gala kuzimba ulusi chintu, chintu cho. Nga tuwa uholi ya watu ya gala, gano mabati gabei. Walue gauges, mlimu gauges, walue gauge 32, ne gauge asatu. Gauge 32, ene kumitua alo esatu. Ate geji 30 ili kumitwale 3 chitundu. Ene temwera bila. Temwera kusubscribinga, kulikinga na commentinga. Ate no ebeye nunji uinza jisanga kumasava enterprises. Masava enterprises zili nili yao na tete. Hardware nene. Hardware ili mwe bintu binji. Sipa chikungi nogina nogula awantu. Awantu ngebeye. Nzika kamu. Zikaka mwate wewe unye wogule vintu unga vinjiko ba kusalirako. Ba kusalirako kare no. Nizemba zigide Masabi Enterprises. Au enateet opposite ne park. Wewa ukukubo kwa njini njini. Adwe ya weli nene. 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 So watu genda ku super echo ere bati. Ere ne bati. Ere liri wakati. Guli mtu agama super echo. Super echo. Wa mulimu gejezi, walo geja asatu, ne geja abili mwanana. Geja asatu ujiri mtuwaro, ena mukanana, geji abili mwanana, ziri kumituwaro mukaga mukasamvu. Wetuge na kupayani, payani lolo ya mtuwaro ena. Yo lolo, payani yoyo, ye ambisi okusiwa embawe. Oba ne wansi musingi baba nga bazimba bateka okose basiba iso yako akayambisibwa okusiba ke bayike tuyita payani watugenda ku binding wire kilo ya kasanvu atelolo ya mitwalo 12 12 kaenda oba 14 ya mitwalo 12 oba 19 awo lolo ya binding wire watugenda ku sengenge. Sengenge obwe yagala kusifensinga ka political sengenge lolo ya mitwalo 8 kitundu 8 kakaga awo etewa kubire eyo tugira ku expanded metal wakatimba akakatimba kanunganga mulimu mulimu size nakati 8 futi 8 ku futi 2 8 ku 2 kale ku mitwalo 4 mwe 12 piece emisumali jo ja mitwalo ja 15 buli kilo. Emigongo ya mitwalo 212 na tengogo ezengogo zirembeka amazi obugogola mitwalo 11. Mutugenda ku chain link akatimba ako waliwo akatimba ako kibaita chain link oboyo ala ku fencinga oba kusiba kitundu choye akuchaini kimujitegede lolo lolo ye mitwalo 14 waliye mitwalo 18 walu ne mitwalo 24. Awon batuva awo tunze okulaba ku chivera cha black eche chivera mita ya 225 butugenda ku tiles tile box ya mitwalo 38 ndoza byebyo ndoza byebyo ebimu kubyetagisiwa njagadde mba wa update. Gastawe kumira ku brand media. Ebyo no bifuna. Chemba kubiriza ku subscribinga, ku likinga na ku commenting. Ate mukole nnyo. Mukole nnyo. Omuntu akola ebyo abyetusaako. Bintu ngebyo abyetusaako. Nze chemba kubiriza bavubuka bannange tukole. Tujja kufuna buli kimu kye twagala. Ya update. Njiba adoro na kuluwa ere na mbajukiza. Ndi habili mwakaa gumwezo goku satu. Bili habili mwe satu. Tujifuna maaseyo. No gamba anti. Bbeyi. Brand media tu gambi mtuwa lusete wezi nevezi te. Bbeyi kende chuka chuka. Nenze mbawada update. Hili wo currently. Mbajukiza.
nti Masaba Enterprises na tete yadweya wosobola okusanga ebizimbisibwa ebyebbeeyi ya wansi ate nga birungi. Awo sijja kuyita kusukkawo. Mbaagaliza akaseera akalungi olulala nno tujja kujja twogere ku plan wa BOCs ez'enjawulo ku nyumba ezamufuna mpola. Fe eno platform eno ya muntu wa bulijjo, ya muntu omuvubuka okulaba nti obaako nekyokola within mu minutes z'osobola okukola ki okusobola. Mbaagaliza akaseera akalungi. Mbaagaliza ekisiibo ekirungi abasiraamu n'abatali basiraamu. Twagalize bannaffe abasiraamu ekisiibo ekirungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwere bulungi, mwiraba.